atumatu ye omukulu Kyagulanyi oba muyite Bobi Wine ngacha gendera dala maso okulabisa jeno Yoweri Kaguta Museveni mu buli platform walinya atumatu Kyaddaaki ne Kaguta tatudde oluvannyuma ate olwa poliisi ya Uganda okuvaayo mu bukambwe obw'ekitalo neeragira etandike okunoonyereza ku bantu abannuupu abakubye omukulu Majambere oli ku mukutu ogwa PROJOURN media era nga twewaayo kubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Video soka nga nojilikinga ate mwatuwa bomaze olwo ne tuba nga tweyongerayo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain. Iyo naje mwesinzi datu bagamba moli big nyo. Atamatu amaulire genkulete de. Oluvanyuma lw'ensasage yali wali mukuziika omukulu Jakana Naduli. Atamu mbere yo omukulu obajite Uganda Police. Yavuddeyo netegeza nga atamatu wagenda okutandika kawefube. Okutandika onnoonyereza ku bannuupu bano abakubye omukulu Majambere. Mumbere ya aba polisi wafudeye ne bagamba nti abannuupu batandise okuyimba siroganizi batandise okwogera ebigambo omuli ebigambo nti people power our power ebigambo ng'ebyo nga babichantinga nga babirekanira waggulu katimbo omukulu Majambere kwe kuvaayo asobole kubanga abakomako mbu omukolo baleme gufuula politiko mukole ekintu ng'ekyo mbu ate ye bakubye mukube era mu mbeera y'omukuba ate omukulu ono kigambibwa kubanti taina yeche yakoze era nalabika nti bamuddusiza ne bamujjawo naye bino byonanga bigenda maaso nga poliisi yewaddeyo okutandika okufefeta abannuupu bonna ate mwatu abannuupu oluvannyuma lw'oggolokoka bavudde ne bagamba nti ebyo bisini byammwe mwababyetegekera ate mwatu ne mutandika ovumisa nnuupu nagamba mwajja ku kitebe omukulu Bobi yange yavudde nakola ka video na bagamba nti mwajja ku kitebe ate ne mutwala yunifoomu empya za nnuupu yunifoomu z'abaana nnuupu zonna mwazitwala kati wembaawo ne insidenti zammwe ze mwagala otupiningamu olwo nga mwambaza abantu bammwe biyunifoomu ebyo nga muteekawo embeera essaawa zino ne bapininga ne poliisi ne bagigamba kituufu aha oba ogambye nti abannuupu be bamukubye naye ate lwaki omuntu avaayo n'alabula nti agenda kutta abantu bana naye ng'ebigambo bino abyogerera mu kabangali ya poliisi abyogerera mu maaso g'omusirikale naye nga teri kye bamunyega yadde n'asuubiza okutta abantu bana naye nga teri amukuba ku mukono ng'ate wabula poliisi yo yeeyongera bweyongeza okuba ng'ate emujjawo ebibuuzo bingi answers zontono naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era osubscribinga ku PROJOURN media.